Oluvannyuma lw'okulaga emboozi eggulo nga gavumenti ekakasa ng'enzige bwe zasazeeko ebitundu by'e Karamoja nga tusiba mu ggwanga erya Kenya, olwaleero gavumenti ezitukiddemu n'etwala eddagala erigenda okweyambisibwa mu kufuuyira enzige ezo. Eddagala lino litikiddwa ku nnyonyi za UPDF ku kisaawe e Kololo okutwalibwa e Karamoja. Sa finance yatuwadde obuwumbi 15. Obuwumbi buno 15 bwavuddeko obuwumbi 11 n'ekintu ne tusasula mu kitongole kyaffe kye bayita Desert Locust Control Organization of East Africa. Kati ne wasigala obuwumbi nga 3 n'esente ezigwamu. Kati obuwumbi buno 3 bwe batandise ba technical person baffe tutandika okugulako ebintu bino. Minisita Bagyira ategeeza nti eddagala lino teririna bulabe bwonna ku bantu kubanga lyeryo erikozesa bulijjo okufuuyira era n'asinzidde n'asaba abantu mitundu ebyazingiddwako enzige obutalitya. Nti eddagala lino teritiisa kubanga eddagala lyetugenda okukozesa ly'eddagala erya bulijjo oliyesa epamethrin olere bifros eddagala ge tukozesa bulijjo. Ono era agambye nti kati enzige zino zaavudde mu disitulikiti ya Mudat ne zeeyongere mu disitulikiti ya Nakapiripiti nga baguza n'ebbombe ez'emikono bazifuuyire. Naye ekizibu nti ate zaabuuse okuva e KSK ne zigenda mu disitulikiti ye Nakapiripiti. Omulimu gw'okufuuyira enzige zino minisita agamba nti gugenda kutandikirawo kubanga zidduka kilomita 15 buli lunaku nga bakufuuyira ku makya n'ekiro. Embeera bw'ekakkana ey'emisana bika kumiti ne bibeera awo tebitambula ekiro kyonna ne ku makya era bwe tufuuwa nga tufuuwa n'ennyonyi essaawa ey'okufuuwa entuufu yeeyo kawungeezi ne ku makya nga biri awo emisana biba bibuuka bidduka nnyo nyiza okudduka kilomita nga 15 olunaku ate bibuuka mu bbanga waggulu nyera. Oluvannyuma eddagala lino wamu n'ebbomba bitikiddwa ku nnyonyi z'ekika kya Namunkanga ez'APDF ne zitwalibwa e Karamoja. Yombako y'ekitongole ekivunaanyizibwa ku by'emmere ekya Food and Agriculture Organization mu Uganda, Antonio Querido, ategeeza nti bagenda kwongera okusomesa abantu ku ngeri y'okwerindamu enzige n'okusomesa ebitongole bya gavumenti eby'enjawulo engeri y'okuzirwanyisamu. Because for this response, it is important that we have also manpower that is trained, not only in use of the chemicals, but also in all the process and the organization to ensure that the application method is right. Kyokka mu kubavubuka abapangisiddwa okutiika eddagala lino bakukulumya olw'okugaanibwa okugendera ku nnyonyi ezigenze Karamoja okusobola okutiikula eddagala. Batuba tulina okugenda okukola kuba tuli bavubuka, ekyokubiri ffe tulina ffe tukisebitua tuli bawano n'emirimu gituyitako buyisi. Kizza nnyo akacyansi kansubiddwa abokuba mbegayire bantwaleko nanze nge nenninye ku nnyonyi sigirinyangako kyokka abasajja bagaanye. Wano basazeewo okwekubiriza ebifaananyi ku nnyonyi zino bibeera ebyejjukizo kubanga baadde tebazirinnyangako. Kyokka abaminisitule balabudde ku kibinja ekyokusatu eky'enzige kinaatera okuyingira nga kya ttabbu okusinga ku bibiri ebyasoose okuyingira eggulo. Kamisona Martin Owari ategeeza nti ekibinja kino kiri mayiro 3 okuva e Kenya nga kiyitibwa Chiwawa. They've landed on the Kenyan side. It is much bigger. And we fear that any moment they might enter either Mudat or Moroto or both districts. Ono asabye abantu okubeera bulindaala kubanga enzige zino za ttabbu nga zisobola okuleeta ebbula ly'emmere kubanga zirya buli kya kiragala. Grass, gardens, whether it is coffee, whether it is tea, it will eat anything green. That's how dangerous they are. Robert Musanje, Nesha Mshadi Nalujayo akusakidde eggulye lino ku Rwabukedde TV.